Mutabani wa Tamale Mirundi gwe Junior, njagala obe mwegendereza, beeramu amagezi. Oli mwana muto okyalina ebiseera eby'omu maaso, naye otandise okukopa ebikolwa bya kitaawo, otandise ovuma abantu abakulu. Kiki kye weesiguliddeko omuvubuka gwe? Oli mukopa taata wo ebintu by'akoze. Taata wo omusajja mukulu, ensi takyalina kyagibanja, byakoze abikoze. Abaana abazadde mwenna abakuzizza abaweeredde. Naye ate ggwe ebiseera byo eby'omu maaso oli mu kubyonoona. Abantu bonna ogenda obavuma, tolina gwe wakitiibwa, abantu bawemula. Taata wo ayinza okuba taswala, naye kati oswaza maama wo. Full figure omuvume, kati Ssenkubuge babadde ovuma waaki? Ebigambo by'oteeka ku intaneti owemula. Abaana bo singa onaakyanga obazadde, olowooza binaavaawo? Ebintu by'okola kati baganda bo bonna bali bwe batyo. Lwaki weefudde ekitagasa mu nsi? Lwaki future yo ogyonoonye? Kitaawo akuweeredde osomye, oli degree holder, bangi tebafunye mukisa kusoma. Gwe ebintu by'okola olowooza mikwano gyo bonna be wasoma nabo bakwenyumirizaamu. Buli muntu yeewuunya n'agamba ono omwana ye yakafuna diguli okuva mu Makerere University. Olina omukisa mu nsi Junior, oli connected. Naye olunaku lusobola okukyaluma ng'olina ofiisi gy'oyagala oyingiramu, naye ng'ate erinnya walyonoona. Gwe ky'ogamba e Makerere wasomayo okuwemula. Bwe wagenda e Makerere wayiga kuvuma bantu. Wandituuka ekiseera kimu nga weetaaga ofiisi yonna ogituulamu. Naye ng'ekifaananyi kye wakola ng'omusingi gwe wasima nga tegukusobozesa kutuuka mu ofiisi eyo. Kati Ssenkubuge wabadde ovuma waaki? Ssenkubuge wali omulabeko ng'avuma omuntu yenna. Full figure gw'ovuma akusinga emyaka. Oli mu kuswaza famire yo, oli mu kuswaza baganda bo. Kitaawo ayinza buno bubadde ki nabwo? Swaga.